Watu nkunyumiza ki musisika waraka sepiri yebbuto lituwumbidde kyekyo ddala ate kalunsibyeko nekakandopye yo simanyi mami mugamba ntya kyekyo ddala okuba nalinga nako nenkagulira switi nga manyi tukyali bato kyekyo ddala kubuulire musisi bino bwe bituuse nze kati sibitegeera kyekyo ddala sirimba nali nsaaga byali byakuzanya ngera bwe tuzanyirira kyekyo ddala nze nali nkakuula bukuuzi nga bw'otegedde nali saagalira ddala kyekyo ddala kalya kantu kaddugavu kalinga entamu efumba konna kalinga omulawo kyekyo ddala ate ng'akasiiwufu konna kanna kampiginya ako kalaga waani kyekyo ddala ebitaala mu disiko byantomeza maama akawala akavundu nnyo kyekyo ddala kira twanguwe mpulira ng'ogujja si kulwa ng'omuguunwa gunsanga kyekyo ddala nze nja kukasima omuteke kaleke kazunge gwe kagira kawumpuguma kyekyo ddala ekirimu Juni awo tuba tuzze awo ng'omanya tutuuse kituufu technical tune omugamba abasajja batandise omanya we ako kaba katandika kituufu. oyita banno Kituufu. baabano awo ate tutandikidde kwako yes nga n'emiramwa gyaffe gyagala kuyitaawo iba gyagala kuyitaawo akayimba ako nno kakulu nnyo kakulu nnyo ddala ddala mwerimu abaana ab'obuwala era ddala mumala gagende ofuna omulenzi akananga tosobye ate kulwa manyi babalimba bingi babalimba ensi ate olumala okumusobya ng'amulekawo nga mwagenda anti owulidde byakuvuma kali akantu kalinga entamu efu naye nga wali mu ntandikwa akayimba keeyongerayo owulira omuwala byamubuuza mu kusooka nti oba nga ndi mubi mu kusooka nali mu bbaasa okitegedde akanyumidde munkakuba omuteke anti kajja kawumpugu kajja kakuleetako olubuto ate lumba gye lweyongera ng'era kajja kasugumbuza era omuntu obu yatugambye obuyimba mutuyambe mu tulikodingi bugume mutuli n'abayimbi abalungi abasinga ku musisi mulaba byankola ate kati awo tonsudde ava kukki tonsudde tale era ku studio ojja kuba olinga otukubira mu watugamba awo kanyumye temungoba mu bintu bino kubanga nange binyumira to be honest kano kakayimba tugenda kakola technical tune tugenda kakola mu technical tune naye kalina mixture y'ebivuga ebinnansi owulire mwenna gye muddukidde tubalumbeyo tutereevu tubasikeyo yonna tubalumbayo left and right basaagisa kubanga ffe bwe tuteewaayo kubagamba bigambo bino bakadde bammwe tebagenda kubibagamba ekyo kituufu bannange ekyo kituufu oba abazadde kati bajjudde ensonyi ate n'abazadde abamu temusobola kugamba baana bammwe bintu bino kubanga balina ensonyi ati you preach water and drink wine omuntu obuganywa amazzi ate akusanga onywa wine kati kyovolaba ozijukiza olugero olugamba nti omusomesa apanga nti alinywa omwenge ndimutta nguwo omusanga ate abeera ali ku ŋŋunda nakugamba gwe nakusomesa bayo omutwalo wali otugaana omwenge ani naye omusomesa wange yansomesa nga nona bya ddiini ng'agenda n'akuwa kye bayita ebibi ebiri mu kukozesa omwenge amanyabonyabo n'ogasiri kunywa lupapula lulamba naye ng'oluvaawo abasomesa n'eriiso limyufu bweriti ali bagamba do what I say don't do as I do eyo nkola y'abasomesa ate nga oli omusomesa ayinza obbasomesa ku domestic violence obukuubagano mu maka n'ogamba omukazi owange nyanga mukwatanga ki naye yali akuba omukazi ate ye kamusomesa nga tasaba okwatisa ng'amukuba engamba lwaki osomesa kyotasobola kusa mu nkola awantu awo nawo tulina okwegenderezaawo somesa kyosobola naawe okukola kale kigaaneko kano yagezaako naye kwate ne kifuuka muse singa omusomesa nkusanga ku ccupa emu n'ogenda eka ne yesu yanywangamu yagukola ekkaana yesu yanywanga yagukola ekkaana
family kubyokukoleka yanywera mu biwandiika nenga tetumulaba mu firimu ya Yesu ng'anywa books of apocalypse waziogerako wamu ebitabo ebyaggyibwa mu Bayibuli mulimu ebitabo ebiraga nga Yesu anyweddemu mbu bagendanga ku pati n'agunywa mbu n'agwa n'eri abayigirizwa ne bamusitula si byakutyo ne bamusitula ng'agudde eri agudde ne bamusitula nenkera nakera nga kumuweddeko ne bagenda ku mirimu gyomuka obulamu bwe butyo era kyova olaba ye Yesu yagamba nga nyumirwa emyaka kati atuwuliriza era atulaba ayagala amanye ezo books of apocalypse zikyaliyo omuntu asobola zifuna books of apocalypse definitely gyeziri nti bazikuŋŋaanya ne bazikompayiringa na bulungi era ebitabo ebyo osobola okubinoonya n'obifunako bya bbeeyi era naffe munaye abamu twatuula mu museum ezo tubisoma n'obitegeera n'omanya watulako mu museum ezebweru ezo amakadiiso koze ebifaananyi ebimu sibikulaga ekyo kyekirooto kyange ojjoje ng'oli alootogera mu palamenti nasomesanga abayizi bange natandika okubinoonya gye biri Yerusaalemu nentuuka wagendako ne Yerusaalemu ekyo kyekirooto kyange ng'oli aloota okugenda mu palamenti nengenda nasomesa abaana ku kye bayita Alexandria library yasookera ddala mu nsi yonna etterekero ly'ebitabo yalimu scripts ezisoba mu bukadde 3 natuuka mu Alexandria mukama nyambe obufaananyi obwo mubayiteekaawo mulabe bwe nagendayo mbamwe kati mbabbirayo obumusira nnyo kulagayosomolako mpolampola nendaga library eyo yabula okumala emyaka egisoba ndoza mu 15 oba 12 bagizula mu 12 emyaka 12 bagizula mu 24 nenjirambula wansi eyo obunene bwayo naye ebitabo byonna nga babyokya abagirumba kale ensonga ezo nkulu nnyo ddala naye tubadde era tukyabanyumiza ku nkuza yammwe y'abaana enkuza y'abaana mulembe guno abazadde bagayadde nnyo abazadde batya okugamba ku baana kubanga omwana asaana kwatibweko kufiira ddala wali nga yakajja akagere bw'ati okujja akagere kwe kutandika okutamba abayizi ba sente bali ku ddembe baabiraba mubazadde eno mubazadde abaana abatagambwako bakulu bannammwe ddala ddala sayimba sajjumbira era mwalinga muyimba nze nga ndi mu mboona naye atwala okempulira bazadde munyambe wensobeza munongamika kiriba kibi nga bansekerera mulirabe bwe kyakula omuwawa kakati olaba n'abaana kati mu masomero babayaayaanira akasinga okunyumira omwana bw'abanga feesa mugambe kakireke ne bw'abanga aliba profesa kitudde kitegeeza ku feesa onewunyisiza nenga ebyo tusaagamu naye nga ebigambo tubyogeza bulumi ati bulumi butuli kuteyenga kuloza omwana okumubuulirira kiva akyali mumubiri ku bbeere lyajja ku bbeere omwana aba awulira omwana ayonka aliswankula omukoonako owange abasajja tebaswankula batu era ne bwakuluma mu Buganda wano omuzadde omwana n'amala akuluma bwati mu nkuza y'abaana gye twogerako olwaleero bwakuluma ebbeere naawe mulume mu kyenyi mulumeko mu kyenyi si kuluma nnyo naye mulumeko osanga abazadde mu tekisi ze tulinnyo eyo akaana akato ka myaka 3 kamuko kamuwujja empi ate kaba kamuswaziza mu baana nga bamwana gwa nonno tonkuba lwaki onswazaswaza kitegeeze waka abikola kituufu alukuwujje ng'akyali muto olumuddizi akumanya nti kino kibi naye mwakyali mwana muto nze kambabuulire omwana kasita olema okumubuulirira n'ategeera ebintu ebimu bita nga tanaweza myaka 5
abatagenda kubiika ati akakyamamamira waliwo ebintu ebimu nga by 5 years omwana ateekeddwa okuba nga abimanyi kyekyo ddala ng'abitegeera abyesa bweso era kyova olaba ne bw'oba okuza muli eyo mukuza abaana ab'obuwala omwana alirwa owensa omulabira ku myaka egyo n'omanya nti kati ono va ku bino nti ensi yamukyusa waliwo abaana ensi ng'emukyusa omulaba alimu kakunkuna era ddala mulimu ensi beekubye n'atuuka n'okugenda okwetunda okukola okumwoku naye ng'era omulaba mu kwetunda kwalina disensi oba munfuna nga mu kwetunda kwe alina disensi yekekaki oba yensa alimu ensa nti alinamu ensa omulaba alimu empeke kituufu bwe n'okuza omwana n'agenda okukyala ewa boyfriend we waka we bamuzaala nga tasobola nakufukamira kubuuza bazadde basanzeewo kale tebereza imagine effe bwe tuba tutera okunona abakyala enkola eyo abazadde baye ate mbeebaza ak'ensuso abo mwankole bwe baba babuulirira muwala waabwe mu kidaala ne mu nnyumba bamujjukiza ekintu kimu bw'abajja Buganda ofumbiddwa omusajja Muganda kati kitegeeza ky'okululaamiriza ennyo Omuganda kola ebyebuganda bino ebyankole ffe bye tubaddemu abanyankole katubeebazeeko bwekibanga mbasimba mwebale nnyo banyankole abazadde baba babuulirira omwana ng'aleese musajja Muganda tebeerabira kintu ekyo ofumbiddwa Buganda kola ebyebuganda kituufu naffe bannyaffe baava buuyo eyo naye bye baabakuutira okiraba abaffe babagattirako ogenda kuzaala abaana Baganda abaana abo bateekeddwa okuyiga olulimi lwabwe tobaleeta mbu simanya bayige bwaffe si baffe ekosoni nina mwannyinaze yafumbirwa era namukwasa musajja mukiga era naye bwe namugamba abaana bozaala si Baganda abaana abo bakiga balina okuyiga olulimi lwabwe balina okuyiga olukiga era balwogera njagala nzijje twakikwasaganya kale nti fortunately ne bayiga n'Oluganda naye luli lwe lulimi era nsekerera nnyo mu abantu bendaba ku TV okwo aye nga abamu muli babuvunaanyizibwa ne muvaayo mu interview bwezityo for me my children they don't know any language you're a fool by the way you're stupid because abaana bali e Bulaayi eyo mwe temumanyi bantu bameka bajja mu inbox za phone nga batusaba tubayigiririza abaana baabwe Oluganda bafune identity gye bali kati muna ekyansobera bw'ofunye omukisa omukuliza wano doesn't speak Luganda babuulira ebintu bino ne mulowooza kitusaaga you think he speaks Lunyankole no you're a fool by the way oli musiru gwe kirumye wakikola anyiise wakikola okuza otya omwana nga tasobola kwogera oluzaliranwa kwe luli okitegeera tekisoboka ate abali ebwenzira mbadde nkugamba nti njewuunya nnyo okubeera ng'omuntu ali obusukamiziba eri atazaliddeyo abaana ayayaana omukuliza wano naye otugamba mutayagala lulimi omwana okuyiga olulimi kwe kubuulirira okusooka singa omwana wo olema omuyigiriza olulimi oluzaaliranwa tosobola kubuulirira mwana mba disciplinarians wejje ate mbasangasanga mu conference ezirimu amagezi munammwe mutudde mulina bye mutugamba andi kakati abo bafuna omukisa ne boogera kubanga balina ebitabo byabwe munna naye mbabuulire yasomerera gwakuba omwana oyo ojja kutuula olunaku lumu otunule mu bbanga ogambe I messed up wejjuse olome okaabe osiite ate nga n'omwana akukusalira kuba eno gye bajja bakula tumanyi n'okubasekerera omwana najja n'asoma amawulire n'atuukawo ne bamugasira oti tulinawo ya Luganda
N'agenda ku Cruise FM ne bamugamba no tusitasawa twagala asoma galunyakole n'atitibaniraawo n'ogenda ku radio wa olupapula n'alukwata nga lukankana omususu sinagamba tusitaza twagala asoma bukyolya anasobola oyo nga tasobola omwana singa taata yanjigiriza obukyoli singa kati nfunye omulimu waliyo ne Spice FM eyo ya Lubanyolo yogera Lunyolo mwana embaale yeyo Step FM nojja ne bagamba twagala yogera Lunyolo ne Busoga waliyo Busoga FM komana takoba Lusoga aye muna aye noba serious nkomwana omukusa amadimale atakoba Lusoga alya buli maido na namboli aye nkulabula sekerera ngola byandi nange nebwanako webale ate gwo muzalira okitegera nkulabulaire oyinda kulira oyinda kulira nk'omwana oyo akulire ayida kwenda kufuna mulimu bosa amukobera twenda koba Lusoga omwana abona bubone amantala bumantale alirabulire omuzaire tayenda kukoba Lusoga na mwana gwazaire senga numanyi singa twetwala nyabwe ali wanazaliza olaba nange fayo tugezaako okubagamba nti tobeeraawo ng'omanya olulimi lumu manya ku nnimi endala naffe tumanye ennimi endala nze bwe ntula wano kati nenjogera olusipanyol olusipana el signore dio dell'universo bwemanya omuntu oluyitale wabogeze mu bitale dama kumirta profonda okiraba econoscimento kati ono okuyiga olulimi oluyitale ekyamugana kuyiga lwe lwasooka mu nsawo kati singa nange ndi awo ndi wamulasange yayogera omga pronto ndooza mukirabi ate nange mmanyi oluzulu nfuna pansi nsaba kutuula beeka pezulu laba waggulu nenjogera nfuna gunza nsaba ku mmere njagala nfuna gunza leeta nga nina kyensaba nensaba leeta manzi nsaba manzi ngoba minya kitegeeza nkiwulire eyo mu lusu balina ne Brenda Fassie yayimba akayimba n'ateekamu ngoba minya agamba ta ngoba minya olutulo olwaterugwa ate ennimi zaabwe anti ziri nyingi ate zina gyezifusing nga neziyita bwezi kale nezibeera nga kibigiya kyennyini kangoba minya tewakayiba osakategeera owamasameru okomukombooti naye gaali maaso nga baba bayimba ku maaso nti omukombooti akunywedde ne kumukuba amaaso ne gamyuka bo kye bayita ate amasameru alina ebigambo bingi era olulimi olwabwe ebigambo byabwe bingi ebifaanagana n'omuliro bo bagwita omuliro oba tunakolewo ka pulogulamu ak'enjawulo tubatemeremu ebigambo ebyo ate singa kati tujja ku lulimi ze boogerawo mu Zambeza awo Zambia nabagamba natuuka e Lusaka nga ningawulira Oluganda mazi Lusaka wama kibuga kyabwe Abazambia kikulu ne bagamba Lusaka nimbaga ateze ndi munnamasaka wadde ate Lusaka tulina amasaka tugayina nembaga nange sebo masaka tumuyina ekituufu nnyo ate ng'ebyaddala asobola okunyumya emboozi awo nopikinga ebigambo bibiri n'omuddamu naye nakuwuliza n'abakayo bibiri n'akuddamu nga mukwatagana abantu bayiri beyagalira mu nnimi ennansi ennimi zaabwe ziwooma tebazaagala nnyo abazadde mutunyiza muddeyo ne mutuwaana omusajja ogwo bubiri bannange omala nokyo that child is crying from there you see tuswadde era tuswadde okubanga abaana baffe tebamanyi lulimi lwaffe ekyo kibi nnyo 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 nnyo
nga gye tukomezza mbegayiridde tuddeyo it doesn't take doesn't hurt. It doesn't cause ulcers for you to teach a child their mother tongue. Atuulira n'oluzungu nengeri gyendukira buli gy'oluwomesa olina agamba nti bamusikotisha emanyi I interact with all those people, so I speak very you spice up. I spice it up. You see? Ate n'ekirala bannaye twogera Oluganda naye nze nagenda mu masomero malungi awo mbagirize taata wange yali munagwa yali mugagga era yantwala mu masomero g'amanyi gananzijjamu omuntu onoovaamu empeke ate naate gye nasinziira n'okwongera okuyiga Oluganda awo era tubaleke wano kubanga wano tuyinza okusulawo tujja kudda tubagirize Pride Bank egenda yoteekayo ssente banaye temutuswaza era bali bakama baffe mu ngeri ate twasinzira ku mulimu omulungi gwe bakola banaffe akula obulungi asiimwa we baba bazze ne bagamba abalasanga eyo babeeko tubavugire kati gwe lwaki obatobawagira bali be baffe ate be batubeezawo okujja wano ne tubagamba ebigambo ebyamakulu era ebyensonga Mukama Katonda abatwagalire mweraba omwana wa lulingayo nkaana biginaga nabo mikebe tetumanyire mupiika kwe kwabo bwezigoloba